kale mugamba mutya abalungi kaswe muri bulungi mwebale emirimu. Of course ekibuuzo kingi mumbuuza masaba isobola okugenda Egermany era waliyo mirimu ki era nteekamu sente meka ntambulira mu bbanga. Ekibuuzo kino kankiwe mukodomi yange yabakiddamu kubaka kisaawa zino mulaba ezira bagambe nti ndi Germany buli kyetaaga okumanya ku Germany oba Europe ogenda kuba okimanya ku chani ino. So muko njagala osooka onziremuko ekibuuzo kino abantu bangi bambuuza masaba Germany waliyo emirimu. Kakati bannange ekyamazima kyenali badde mbagamba ekintu ky'emirimu wane first world obanga ngamente Egermany wetuli emirimu gye ginoonya abantu so si bantu banoonya emiki gye ginoonya abantu so si bantu be banoonya emirimu so za magezi ge nali badde mpa abantu nti teka kuku kuidamu box ya inaombuza wali ye mirimo echo kwa chimbuza sebi singo vongi siku damu because ya kugamba ye jeji what is next yo genda kukola chi echibuza chandu wate chitia echibuza chandu wate chidi inti vannange nsobo dencho kutu ukao kubanga no mtu wata kolanga aliwa asobolo kumi zao vila mbwe budonji nyonyo ngato kolanga woli hatia wajia kwevu zaatia mkoto ugera nisi abantu vangi bali yeyo wakanda vangi bagara kumanya kusinzi la kumbele iliwa omuntu asobolo kumbele ila wano kusinzi mbele jasiga do government nebange mulabirira buli mwezi nge mwa million ya mwezi yuga ne mitwalo nga ano batano za bwerere nga ate government yekulabirira government yekulabirira atenge kuga ili degendo osome kuwado kusula buli kimu ekizibu kyonna kiri kimu oyingidotya wano ebisigadde ebibeerawo bimaze kasita okusamba akagina oyingira wano kati gobulamu obwo bamaze okukyuka nobo batokoze nga woli obeera oli bulungi kale ekintu ekyate nyagala kuwabula kuba na Uganda nadaba mikwano gyange abangobera kati eno message egenda eri abantu abangoberera ndi ebiseera ebisinga ngenze n'ekizuula lwaki bannayuganda obalaba nnyo ku social media nga balajjana nti banzibye. Reason being, abantu bagalanya ebintu bya shortcut. Tulifena, nti ono mwami gola be mabega, ono mwami mukodomi wange, ye mwami yanyaniriza ono mu Munich, ye aliko olugendo lwange okuva kumpa ku invitation, okumbulira kola kino, tambula bwoti, yankimye ku kisaawa, ndi mukusula uwe, tulifena, kubanga lw'ono mwami. So, banaganda, we twateseyo video, ne mentioning erinnya lye banyi mwagenze ku Facebook nga munoonya erinnya lye nga mumuweereza message ku messenger nkoze ntya okutuuka Germany oli namuteerako ne namba y'essimu. So ndowooza olaba kye bayita okukyamuukirira oli abuuza naye sobola okufuna omulimu eno ng'oteerako omuntu essimu. So in a professional way yebeera unprofessional approach. Ekibuuzo kyandibadde kiri nti bw'oba omulabye gw'omumanyidde kwani tuda ya ekibuuzo kyandibadde kiri nti weebuuze wamulabye otya bano abantu beno temulowooza nti be bantu abadde Uganda abakyamuukirira nti lwakuba agenda ogeragamba nti ndina midoni yange emu oba bbiri gw'olowooza nti agenda akyamuukirira no abantu be Bulaaya enkola yaabwe yo yanjawulo nnyo nti sente ziba malamu in brief eno message egenda eremu adala wali abaganda bange bali awo kata muli awo kata kwegamba of course tetugaana kubuuza ku muntu ne in a professional way wandibuuza nti naye masaba nkoze ntya mandibuuziza nkoze ntya because I think zena ndibadde omuntu omutuufu kubanga osobola okuneebuuzaako ne kubuulya kiki ky'okukola otandika otya biki ebyetaagisa. So obugagga buba bwa mitendera oyinza okubanga ekirooto kyo kyakutuuka wano naye ng'ate ojja kwesanga ng'ate masaba g'odoogi nga yalina okutuusa wano. Nze nabagamba nti bangi mwagala byenkola naye temwagala nze ng'omuntu. Nze that's the fact because ekimanyi abantu mwenna temusobola kunjagala ekyo kimanyi teri muntu yeena gwe baagala 100% olaba ne musebe n'olaba tamwagala olaba tagala Bobi Wine olaba tagala baserebu ate nze zaani. So olaba nze ogamba naye akasajja kano kabadde wano kataka kisaawa zino kaako kali Europe ate kali abeerandani muninde aba Canada muninde aba America muninde because ngenda kujja. Nagamba nti omukisa Katonda waba kuwadde n'owenuma azaala omukisa mpewo ne bw'oggalawo gusigala gujja. So mugezeeko nnyo okubeera nga muli careful nti bw'oba ng'olina ekintu kyowetaaga just ask me njakubuulira emitendera bati gwe wena nga wetaaga kujja Europe bw'oba tolina miliyoni 10 Europe mwesonyiwe okudda waggulu because tiketi yooka ekuleeta wano
egula ploti namba nti nasasudde kumpi milioni mukaga kitundu za ticket endeta wano weeks bidu nokuddayo tulifena nenga chono kumanya twa ne Europe emirimo jo jeginonya abantu ensingaga ensiri na sente ate basasula bulungi so gwe wenango nonya future nunji uweza kuwa unonya kubango funa milioni tano ngogenda zifuna mumiezi nga mumiaka ange tano mumaso nengo nokola omusingi wachi tuandisa strategy nosimo omusingi emitendera then nosimo kubanga otuka kubuangu zobo so ajangu nja kukolea pepa wako mtufu mulimu kubukira bukira social media wajaba bila buwele ilata mutandiko kula jana ate masaba umusaza guanda gualaga ate simetu amweza sente ate kalitatu yamba of course takuyamba kubata kwetaga takugamanga content ndi mukoda ku bantu paperwork so always mugoberere mitendera zembabulide mbabusiza bubusa kubanga katono mukodomi wange ate client wange ate mukama wange so of course tuba tusharinga ife tulo kubabulira byemutagala kubulira zenja kubamba bulira ayagala abitwale atayagala abireke nenga ndi Munich mulaba of course abantu of course abantu bali mukutambula abanyuse. Yes, my brother. How are you? Thank you. I'm fine. You know Uganda? Of course. Uganda good? Yeah. You visit Uganda one time? Uganda, no. Africa? Yeah. You visit Africa? I was in Iran. Oh, you was in where? Huh? Where? Iran. Iran? Tehran. I was in Tehran. Okay. Okay, good brother. So, that is another game is in Uganda. Musi Ezeno. Okay, ndo za government yandi nyonyeza nenga banange na mvubuko nonga wa nisenyu flaga ya Afrika. Kubanga as a mission yange kunonya ba investor by investing e Uganda. Kunonya ba nkuba kye abali kucheyo by investing e Uganda. That is my mission. That is my mission okulaba anti bana Uganda abali kunsize bweru. Lusinde za mulaba happiness muna Uganda wa alaba muna Uganda mune. That is the joy we want to feel. Na aba mufitina, eh? Abamu abantu mulina fitina olaba muna Uganda muno noita kumabali but just see the proud oli asanze busanze muna Uganda munne they are very happy because you see like you are seeing brother and sister so chonjagala mwigoro alero nti ticket kuleta wana Europe yoka egula ploti namba mu Kampala which means tovanga na milioni 5 sima milioni 7 noloza masaba ze zigenda kuntu ara Europe tota wana kino chikubulira Frank temuli short cut invitation hiyo kwa gena jigula milioni wakatuwa milioni mchitundu kubi. Invitation olio jikuwa. Wetu ingira kupepa waka, ainzo kumarako milioni wakatuwa nya kutano. Eyo pepa waka. So wetu kama ulimugula ticket. Okay? Ticket hiyo keja ili wakatuwa milioni tano kumukaga chitundu. China sinza season mojira. So, gwadina milioni 10. Gatona milioni 10, toloza ku Europe. Atana milioni 10 kwa ambuka, toloza ku Shengenyi, toloza ku Canada. Iliombabuli deo katu. Go mseza gule sawana. Ayagala bitwale, atayagala bireke. Because, zenete semu, simu mwazi mbani. Nete semu sende zange, okujo kuba sakira. So you are free, okutwala bien kugamba, obuta bitwale. Zemgeze, abagala plots, mujo of course plots wezili, nebi ntwe bilala services. But remember, masaba nsanz, afwe abasoso kubanga, nete kamo sende, nendete biapa biabantu, nenda gane za abantu, Europe, yenze the king of internet nze kabaka we kata nze kabaka wa Europe bagaranyo mbalinze mu inbox muje bakole the paperwork muberenga musubira okuchusa obula mnenga chimunne okumanya wano Europe guys German AC nunji nyo oba Europe AC nunji ine mirembe ye yagaza twali bubi kugama buli kimu kiri ku international level first world countries zomanyiti mwentambulide eyo CV na jizimbye da Murikod Simweri, German Embassy Simweri, Bama Inti Shituf, Umisa Jona Yava Uganda, Najia, a German Inga Tourist, Narita Sente, Okusiga, Musiafe. So, kamba sibule for today, mukama abankumire, nenga mbaga ranyo. Ayagala yuri puja angungo, sala o, sagala nyo kunyumia mbozi nyinchi. Menda kuwa attention umutu, kasosa sura senta, wengendo kuwe la attention. Nebi nubiyo kuja mwogira bogezi bibozi bozi, sima inja gara, maimu manyimu labia nye shidule mutandiko kuchamu ukirira. Nocha mukira no jagalo jenga uli calm uli sazeo ngache kugamba chatukola bye for today.